Nze bubongo bwange ng'omuntu ngamba eddiini zonna buwangwa. All religions are culture. Lwakuba nti omuzungu bw'arapinga ebintu by'abaleso bawa obuwaze abiwa amannya amalungi so that mmwe muleka ebyammwe. Naye nze ngamba otunuulira eddiini, their way of worship, their way of conduct, gye bagamba weeyiseemu, their way of dressing, tufuna njagala nnyo abasiraamu bakugamba engeri gy'oyambalamu, their rules, the punishment you get after doing wrong. Tunuulira bulimu obuwangwa gyaba sifayo boli mukyoli boli mulango boli mukyo boli muganda yaga otunule gy'ova engeri gy'oyambalamu ngeye bagamba obuzeemu abantu ngeye bagamba otambulemu ngeye bagamba weeyiseemu ngeye bagamba kugambe okusaba ebintu bino byebimu tetwerabiranga obuwangwa bwaffe bannange y'ensibuko y'ennono kyekyokka kye tuyina.